life won't njagala be the ogatte same. engalo zo n'akalulu nga tuddiza Katonda Join ekitiibwa. with me your hands and clap. Twanize omusumba Mukuye Gerard Let's welcome Pastor Mukuye Gerard. ajje atuwa omukisa. And then come Kuba and engalo bless mpaka us. ng'atuuse. Clap not until he comes. Wanika emikono gyo kubire Katonda gamba olwaleero lwange. Ddamu wanika emikono gamba Mukama olwaleero lwange. Gamba Mukama olwaleero neetegese. Wanika emikono kubire Katonda engalo ez'amaanyi. Tusabe. Mukama tukole bulungi. Byonna mbisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Kansaba otuule wansi. Taata Kalidinaali Ssebo tweyanziza tweyanzeege. Dr. Mukama akuwa omukisa. Webale kukkiriza n'enzija njogere mu kisibo. Abantu bangi batya omuntu nga sisini ya munaabwe, sisini ya pastor. Naye nokkiriza okunkyaza. Muganda wange Serwadda webali kunkonekitinga. Serwadda abadde musajja mulungi nnyo. Amazima ga Katonda mugulu kituufu kiri bwe kiti. Siri wa bbeeyi nnyo naye sireeteka. Sijja balimba. Sijja balimba. Osobola okuleeta kyangu okuleeta MP wamwe mwangu muleeta wano naye siri mwangu nnyo. Si lwakuba ndi wa bbeeyi nnyo. Naye ng'ogyeko abantu abakozesa ekigambo nti ndi bize. Bakikozesa lw'amalala. Naye amazima ga Katonda ndi bize. Eyo kyekituufu ky'ayinza okukubuulira. Ndi musumba ku UCC Kasubi, omusumba wa Perolo. Ati musumba wange aba ina services zansuubiramu ezitalina excuse. Kitegeeza mbaawo. Nze nkulira evangelism. Ate evangelism etali yakutuuma mannya. Kitegeeza nyina okuba crusades. Mbuulira ntegeka abaana. Mba nyina okuweereza ku radio. Tulina radio ina Mani FM 17 katonyeze 5. Eyo radio yaffe. Ati bw'ojja mu kibuga gitege. Ojja kuweebwa omukisa. N'okusinga ffe. Kama ffe yeebazibwe. Si ebyo byokka. Ndi musumba. My meaning ndi teacher. Blackboard teacher. Primary school. Nsomesa mu primary school. Nsomesa kubala. Nze neesomeseza primary 7 y'okubala. Sinafuna musomesa wa kubala. Buli ajja ndaba yeeyiya bweyiya. Kati nkyakwesomeseza. Kandi director. Ndi director mu ssomero eryo. I'm a director of a primary school. Ndi director owa Natandika University. Bagita Harvest. Harvest, but it is a theological university. Erimu abayizi 100. Abana abasinga mu senior pastors. Mba nsomesa, mba ngitegekera. Si ekyo kyokka. Natandika financial services. Nze ntya obwavu golaba. Ntya obwavu n'okusinga omutemu yenna mu kkubo. Nze saagala bwavu. Era siva mu ssaala nga sirutobye nabwo. Gye muyingira mu ttaala lw'omuyombo okuba ab'amasaza. Nze tuba tudiiringa na buli bwavu butereevu. Bwannumira ebbanka bwaluma muzeeyi nga mulaba bwatuluma. Bwaluma abantu bange bonna abantu ne bafa. Ng'abantu beetakulani wabulawo n'agula ne tubulwa n'ekipiira kwe tutuuze pipa nata. Kambuleke n'opuleka kubanga nyinza okutaamira ate wano notandika kusaba. Natamu obwavu nga tolina kyogula ky'oyagala. Ne bagamba ebijanjalo bino bya 7 biri bya 15 bino bya 2 n'ogamba mpa eby'olusanvu. Nga bino eby'olusanvu birimu obusajja obwambadde suuti bulinga bulooya. N'omala gatwala olyo banaina kyawe ekintu kye bayita obwavu. Banaye bwe boyinawo obuyita munansonyiwa bannaasi. Sosodde busosoze. Bayinza okunyiigira. N'ogamba oyayogera ku jjajjange yennyini. Kama ffe yeebazibwe. Kale ffe Katonda atukoze bulungi byonna bye mwogera. Mbu obuli obugabirizi. Buli mwana afuna omusaala gwa siringi 10. Oba basoma oba tebasoma. Okuva lwazaalibwa muwa siringi 10. 1,000 shillings. Buli omu keetonye kagwake muwa siringi 10. Olabanga olutono naye consistency kye kikulu.
nti nkonsistinga nga siza fiizi sizaki naye ndabe creativity yaabwe, mwendabidde abasevinga, mwendabidde abakola ebintu ebyenjawulo, mwendabidde abagamba nti nze ngenda kuzitwalira Yesu zonna nengenda nga laba ono ayagala Katonda. Kwendabidde abalala mulimu omulala bwozimuwa ng'azitereka ng'agenda kuguliramu ekirabo. Ani nenga nange enfunyeeyo omuntu. Kubanga tuzaala buzaazi naye abaana be tuzaala tulowooza mbu babo nnyo, mbwoba bulina nnyo amagezi agago oba okuyamba ennyo. Kubanga naawe teebereza katulabire kwe. Omwaka oguwedde bameka nga wawaayo taata w'ekirabo oba maamawo. Tolaba bwe batera bwe batumenye emitwe. Mwaka mulambo ekyana lye wazaala omukazi yagenda mu Labour Ward n'akusindika naye tewamujjukira kati otudde wano mu kyaki. Bwe batyo naffe bwe tubazaala bwe tubagira kuba sooka olowooze nga tonalowooza mbu abaana bajja kunnyamba. Sooka weebuuze bw'oyambye kitaawo oba nnyoko. Haleluya! Kantandika enjiri yange ebyo mbivuddeko kubanga abataagala kuzaala banyiize. Batunula bubi bagamba eyo enjiri gye baatugambye. Haleluya! Ngenda kusomesa ekigambo kyangu nnyo. Ndi mu Deuteronomy ekyamateeka essula ya 6 layini ya 5. Deuteronomy essula ya 6 layini ya 5. Deuteronomy essula ya 6 layini ya 5. Abawandiika mpandikire n'ekirala Bakolinso ekisooka 13. Bye byawandiikibwa bibiri byokka byenjagala okuexposinga akawungeezi ka leero, manye ettutu lya leero. Mbe nga mbaleka kubanga mwe muvudde wala ewaka. Nze vudde kumpi, vudde Nansana. Tulabyeyo. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. Bubu obuntu buli busatu. Nti bw'oti bw'onoyagalanga Mukama Katonda wo, 1 n'omutima gwo gwonna, 2 n'emmeeme yo yonna, 3 n'amaanyi go gonna. Ekimuteekesaako all buli bw'osanganga mu Bayibuli yo nga Katonda ataddeko kyonna aba ategeeza kyonna ng'akatono kakussa. Aba ategeeza kyonna nga bw'otawaayo kyonna oba oyonoonye ng'ofundako n'atazze. Oye Katonda agambye, you will love thy God with all thy heart, with all thy soul, with all thy might. And azigamba strength man, might, obusobozi bwo bwonna nga bwonna obuwaayo. Kakati okwagala kwa bika bina, naye mu ebyo ebika ebina ebyokwagala mu nsi yonna kuli kwa bika bina. Kwebyo ebika ebina kuliko okwagala kw'obwa Katonda kwe bayita agaperaavu. Okwagala Katonda ng'okolera Katonda ng'ebintu byonna by'okola obikolera ye, ekyo kye bayita agaperaavu. Okwo kwagala namba 1. Okwagala namba 2 bakuyita firo. Firo kika kya kwagala mikwano gyaffe kye bayita firo. Okwagala mikwano gyo abantu abalala, oli ayinza n'okuba musiraamu naye ng'omwagala. Ekyo kika kya laavu. Ng'omuntu okolagana naye si bya kkanisa, si byaki ebya kkanisa agaperaavu, ate biri ebyebweru firo. Omukwano ng'okwagala kwa mukwano gwo, ekyo kika kya kwagala. Ne wabaayo okwagala okwokusatu bakuyita sitoogi. Sitoogi nakyo kika kya kwagala. Sitoogi oyo kwe kwagala abantu ba famire yo. Kisibwewo, baabawo, sengaawo, bakoddomi bo, abantu abo aba famire, close relatives. Ekyo kika kya kwagala. Bakiyise batya? Sitoogi. Ekkanisa y'abalokole weenyumira weewano, ne bwe batomanyi Luzungu oddayo ng'olinayo obuzungu obuna.
kati buno obuzungu vano ng'obukutte akazungu akasooka bakayita agape, akazungu akokubiri tukayise firo, akazungu akokusatu bakayise sitoogi. Ekyo kyangu okukwata kifaananamu ne sitoovu. Sitoogi kwagala mikwano gyo noba ng'ojagala oba kompyuta ojja bakolera kasamalaako wabbali awo wandiika obuntu obwo buna obakolere ojja busindika wali enjiri eno ogenda gisamalayizinga ku mulundi guno gwokka obeere bize n'okusinga bwe wali obadde. Agenda bakolera notisi enjiri olugwa azisindike wali mukole samale, kubanga wano n'okusoma tusoma kati. Era bino ebikulema okukwata toddamu kuba mwana yenna. Basomesa oliriddawa kuba naawe olaba obaddewo nga nsomesa naye ebintu tubuganya okuyingira. Oyagala nakwebaka kati saasira omwana ng'ate gwe oli muntu mukulu. Ati obwana obusoma busanyuse bugamba otyo dadi naye tabikwata naye nkugaye nga yakanga badde oyinza okulowooza. Yesu yeebazibwe. Tugambye okwagala kwa mirundi ena okusooka agapelaavu kwe kwagala kwaki okw'obwa Katonda, okuddako firo kwe kwagala kwaki okw'embwa okw'emikwano gyo, okwagala okwokuna sitoogi kwakusatu okwo, okwagala okwokusatu bakwise batya sitoogi oba oyagala ki family love, okwagala okwokutaano okusembayo bakuyita eros. Buli omu koogere tuwulire eros. Class repeat after me. eros. Gwe bw'olaba atayogera yeefudde omusajja omukulu ng'omanya si mulokole, ffe tuli baana. Yesu yagamba tuli baana. Kati bw'oba wafuuse musajja mukulu ogenda kuwamba eggulu. Everybody say after me, eros. Ekyo kika kyakwagala erotic love, okwo kw'abafumbo. Musajja nga yagala mukazi we, okwo bakwawulako, okwo kuli kwokka mu bracket yaako erotic love. Era tewali muntu akubuzaabuzanga nti nkwagalanga maama wange, oyo aba ayonoonese era aba awemudde. Tosobola kwagala mukazi wo nga maama wo, tosobola kwagala mukazi wo nga abaana bo, tosobola kwagala mukazi wo nga mikwano gyo. Bino ebintu birala. Era Bayibuli yabigeraageranya n'omugga ogwafukiriranga Edeni, gwavaamu tributaries 4, emigga 4. Mbwe ogumu nga buli omu gufukirira nsi yaagwo. Omugga Pisoni, omugga Kidekeri, omugga Fulati, emigga egy'ena egiri mu lubereberye 2, buli mugga gufukirira ensi yaagwo. Na gino laavu zino zifukirira buli emu ensi yaayo. Kati erotic love efukirira kintu kya bufumbo, eyo laavu tekyama. Era tebisobola kusoba okujjako nga wabaddewo oba musisi oba ekintu kyonna ekiyuguumiza emigga ne gifulootinga, emigga ne gisala. Naye tekisobola, wabaawo kikyamu emigga giri okusala. Abaana bange mbaagala, mbawe essanyu, nsanyukira kitange, nsanyukira baganda bange nga bazze. Kyokka ate bwe mba nga banyiizizza, ate maadamu bw'ajja ate nsanyuka. Omukazi ate ne mba muyombye nga mulina bibakayanyiza nga muli omwo mwesunaasuna mwebojjerera. Gwe mugeze ennyo, gwe mutukuvu ennyo, gwe genda mu ggulu bagambye, gwe nga mwebojja. Muba mukyebojja ne wabaawo akonkona kokoko n'osooka weetereza n'ovaayo ng'oli munyiivu, ogenda okulaba nga mukwano gwe oli gwe mukola naye katale kikigwe. Kati olaba wali wafu, guli omugga gwa erotiki gufudde, naye waliwo wano omulala ate gw'okutte ogufukirira kino. Era tebuba bunnanfuusi. Wali oba oggulidde kirala. Waliyo abantu ng'ewakati wali ssanyu, omugga gwafa, embwa yagugwamu n'efiiramu nga gubunya. Ng'ewakati wakyali ssanyu,
naye ng'essanyu bw'abeera mu banne banyumirwa tegaana kuddaka. Lwaki? Guli omuga mufuguunya yasalawo abeerebeere wano akozese guno esatu egisigadde. Abo gye bali. Waliwo abantu nga basigalira ku ŋŋanda zaabwe, waliwo abantu nga giri gye giwunya nga yasigalira ku mukyala we n'agatubeera aba. Ensi tugiveeko, teweegatta nayo gireke, batwogereko baleke. Okwagala kw'ekifumbo erotikiraavu bweggwa mu maka, eyo omugogo bwe guziba ekkanisa tewaba. Kati sitaani yafunye n'abasumba ab'amaanyi abaleekaanyi mu kibuga nga bo bakuba mugogo guguba, bagukyamya, bagugiraagira amazzi bagasiikuula, bawoza teri mpeta, bawoza teri. Ani yagamba kyawandiikibwawa kikufa kwe kuli twawukanya. Mukimpe. Nsomye Bayibuli ya mirundi mingi. Excuse me, tababuzaabuza omuntu bw'atyo. Tasomanga ku Bayibuli. Tosobola kugamba nti mu Bayibuli tolaba mu lunyiriri lugamba nti okufa kwe kuli twawukanya. Olwo oba olabawa. Olwo Bayibuli gwe iyo oba wasomawo. Nga Baluumi 7. Tewagisoma Baluumi 7 olunyiriri olwokubiri. Nga waluyitako otya mbu nkisomye emirundi n'emirundi. Nga Bakolinso ekisooka 7:39 nga gwe walabawa mu Bayibuli eyo tebiriimu. Nti omufumbo okufa kwe kuli mwawukanya ekyo kyokka tebiriimu. Ekyawonya omusajja oyo ayina abantu bangi naye nga bonna bakutte bukwasi mawulire, tewali ayina Bayibuli. Bakutte mawulire na buddayale. Naye n'obuuza nga mu kibiina mulimu mukuye n'ogamba mumpa olunyiriri, ngamba ngenda kuwa 2 oba 3, nyinza n'okuwa 10. Kibiri omwo mu Bayibuli. Muve muzannyo. Katonda omwemutukuvu yaliwo, tewamubuuza, yandibadde akubikkulira omuntu oyo. Naye kasita tomubuuza n'ogenda mu maaso ne mbeera successful ne babagatta, toba n'ekintu kyo. Toba nakyo. Kisiike kyonna okulaba ng'ogenda n'ekyo. Naye mwe mulayira ku sipiidi, mwelengera hanemuunu, bakubuuza onoomwagalanga. Alindako otye, tumale kubuulira. Onoomwagala mu bulungi, ne mu bubi, onoomwagala mu bugagga, power, ne mu bwavu, fire. Onoomwagala mu bulamu, yes, ne mu bulwadde, nze nzikiriza nga tebujja kujja. Course units tuzikuweerawo. Ne tukuweerawo ebintu bye mugenda okusoma. Obufumbo ye kosi yokka mwe tusooka okukuweera byogenda okusoma. Obufumbo ye kosi yokka mwe tukuweera certificate nga byogenda okusoma tonnaba na bitandika. Ne tukuwa certificate yo, ne tugamba yiyo certificate, lwaki mumpadde sinnasoma? Teri kubivaamu, koso ira gisoma. Teri kubivaamu. Certificate mwandimpadde maze kusoma. Obufumbo ye kosi etali mu luwummula. Tetulina we tujja kuyimiriza ate tukutikkire. Ekyo kika kyakwagala kirala. Obufumbo tebabuderigetinga. Ye kosi yokka, ye profession yokka, gwe mulimu gwokka ogutaliiko holiday, gwe mulimu gwokka ogutaliiko liivu. Toyinza ganti nsaba mu liivu. Gwe mulimu gwokka gwe bataderigetinga, bwe buvunaanyizibwa bwokka bwe bataderigetinga mu nsi yonna. Nkubuulira omusajja ne bw'aba afa ng'afiira ddala kangereze ku musumba, kubanga oyo byalabye tayinza kunkyawa nga mugerezaako. Musumba ne bw'abanga afa ng'abuzaayo katono nnyo, ng'awulira ddala obulamu takyasobola kuba nabwo, ng'amaanyi gamuweddemu, n'ojja n'omugamba nkuyambeko ku mukyalawo, agamba ojja kufa bubi. Lwaki? Tebamuderigetinga. Ne bw'aba mukazi ng'afiira ddala awusigalo n'amugamba dadi mukoleko byonna. Agamba nkubuulire, genda ofe ng'owunya. Kati ate gwe ogenda okufa, ate lwaki tolekera delegation n'oba kuyambako? Tebabuderigetinga naturally. Era Salaayiro yakola delegation na delegating obufumbo. Kyensonga lwaki tuli mu kubonabona n'abasiraamu. Sala ya delegating n'awaamu awusigalo mu Ibulayimu.
ne bavaamu Isimayiri n'azaala bizzukulu bye ne bizaala bigundi ne bizaala Bakamaadi ne bazaala Bayisima. Bali awo batubonyabonye fujjo tebakola. Batubonyabonya yonna mu kibuga yonna ne wabaawo awulira bafujjo, teri muntu wa fujjo nga Musiraamu. Bo baakolera Dane Sportsway empale ne bagitemako, yakola fujjo. Buli omu ayige bw'abeerawo. Muyige bwe mubeerawo, akali amaggwa ke kamanya we kagamumuunya. Mukazi wange gwe ng'ayomba, omukazi ayomba nnyo, akole ki? Ekyo kyalabye okukola. Katonda temuyinza mukangakanga nti omukazi ayomba. Katonda amanyi abakazi. Katonda amanyi abakazi n'okusinga omulala yenna. Gwoloza lwaki yagamba temubagoba n'abasaako caveat nkyawa okugoba abakazi? Lwaki agamba abakazi? Akimanyi buli mukazi aliko ekigobesa. Towakana, teriyo mukazi ataliko kigobesa. Kati bw'ogobanga banno tebagobye oba oswadde. Oba oswalira bwereere, ayomba nnyo. Ekyo ne Katonda akimanyi, yagamba bw'olabanga ng'ayomba linnyanga waggulu mu kasolya ku nnyumba. Lwaki teyagamba nja mukomako, nja mukuba omumwa? Naye yagamba olinnyanga kasolya. Lwaki teyagamba nti omusajja ayomba, nti oba abasajja abayomba? Bayibuli teyogerako nti waliyo omusajja ayomba, naye yegamba nga waliyo omukazi, abakazi kasita atandika okuyomba linnya kasolya waggulu. Ye Katonda waabwe ye yabakola, agambye bayomba, ate kati kubakanaki? Bakayana ate ne bw'aba ayombye ye takkiriza nti ayombye. Awo aba agambyeko buki? Bugambi. Era agamba nze kale mugambyeko buki? Bugambi, ng'omuntu bw'agambako munne, naye nga kyakuwalabudde. Kati bo balinakyo ekintu kyabwe bakikola nga n'okugenda tebagenderedde. N'olwekyo tewali nsonga gye tuyinza kuwa Katonda abantu bano tubakuume, abantu babeerewo, bantu baffe bakayane mu bye bakayana. Akulema atya omuntu gwe wakuba sitole n'ava ewaabwe neyejjako n'erinnya lye baamutuuma, neyeeteekako eriryo lyagwe gwalabye ejjo, n'omuwanyisaamu obubbo bw'ebyengundi, entula, simanyi nakati n'akasambi k'ente oba nente, n'omugjayo ewaabwe n'aluzinga confidence mu nowuni, n'agiteeka mu unknown, n'agenda n'omuntu gw'atamanyi. Ebintu tubirye, mubirye. Nga nnema atya mubave nako bano bamaama bakisana nnyo. Yalisikinga n'akugoberera ate ogamba nti takwagala. Gwoliko ekikyamu, gwoliko kanve ku bufumbo nga natandise obufumbo wano. Ana abasajja nja boolesa bwerere emitwe. Mwe bwe bawaaka mwe abasajja bagiyita rough work. Ate wano omukazi ye final stage of creation. Final. Kyofola baffe batusonyiwa n'ekigambo beautiful. Bakitusonyiwa buli musajja atunula bibye. Nze mbabuulira, mmwe temujja kunyiigira mwe basajja mmwe. Naye kasitera ne sente temuyina. Kati wulirize. Buli musajja kuffe ffenna abali wano. N'ogenda n'oyimiriza emmotoka ekiro ku ssaawa 6 oba 8. Teri akutwala n'oyimiriza akamotoka ezentono. Ne bw'oyimirira mu kkubo n'ogira oti omusajja ayongera muliro n'obuukawo. Nadduka n'awa n'obujulizi ku kyaki yeewaabwe. Mukama yeebazibwe, nagudde mu mutemu. Omutemu yannyimiriza, naye Mukama yampadde amaanyi. Nga gwayita omutemu bambi si mutemu, naye entunula etufuula abatemu. Entunula yaffe etufaananya abatemu, naye nga tetuli batemu. Lwaki? Twaliro matiriyo nga bakyajjamu omuntu omulala. Kati bwetyo bwe tutunula ne batusonyiwa ekigambo, naye gwe leeta omukazi, leeta bulesi mukazi, madamu ayambala akasawo ke, yagira na lugalo bw'ati. Bayina ennyimirira, gwe kasitaayiga bwe bayimirira n'atayimirira ng'abafumbo. N'ayimirira n'agiramu bw'ati. N'akasawo kagira n'olugalo bw'ati. Ojja kulaba emmotoka ng'ekuba indicator. Excuse me, any problem? Mama oyina ekizibu?
no just emmotoka zindese taxi zituyitako zonna nyamba era nze bwe biba binkuteeka siina mmotoka biki nga byakuyimiriza omukyala mugayimiriza nenva naawo sikula bajja mulekera bwereere kati omukyala oluyimiriza baba mugulira ng'agamba ndi noono nage nga ndinyira okwo nze manyi bwe ntunula aleluya eyo gye bayita erotikiraafu kwagala obufumbo mbufuule faani tokutukana muntu wo ffe batuyita batya handisamu bali babayita beautiful kitegeeza kwekolako to beautify to work upon yourself to be better to concentrate on yourself to attend to yourself ekyo kye bayita beautiful buli mukazi ateekolako toba beautiful ne bwoba otunula bulungi ate omusajja eki kye bakiyita ki handisamu kitegeeza ki using the hand frequently ekyo kye bayita handisamu omukono nga gukola nnyo omusajja ali handisamu akozesa emikono n'akola n'ateeka sente mu nsawo n'omukono n'azijjamu n'omukono n'azisaasaanya n'asaasaanya n'omukono omusajja gwe bayita handisamu ye musajja agaba a man without money is ever ugly taba handisamu tweyongeddeyo kambasomesa eyokubiri ngiyitako buyisi ngende ku yokusatu gye mba nzingirako ekyo kitegeeza obudde bwamwe bulina okuyitamuko obudakiika kubanga Afirika tebamanyi kubala haleluya navudde wansi laava eyokusatu yabadde ki sitoogi laava eyo yaki famire laavu famire ebya famire birala yagala maawo mwagale bajjajja bamwe naye mwe babayingizaamu ekintu abalokola abatusooka balina ebintu ebirungi bye baakola naye balina ebintu ebifu bye baasomesa ekyokulabirako nze kino nkibagamba ne mu kibuga nsiiba nkyogera ekintu kyokugamba nti omulokole tagenda mulumbe kifu kitanga afudde alese ebintu kati gwe ng'ovubutuka eri mbu omulokole tagenda mulumbe ontya taata yanzaala awo awaka we yanzaalira tebalina wadde olunyiriri n'olu mu bayibuli niyo kyajjula buli wantu wonna omulokole tagenda mulumbe ate bakwatamu ebitalina nyiriri ebirina nyiriri bibalema mbwe oba ogenda okukima emizimu eyo maama eyakuyonsa ogaye nti bw'ogendayo okima mizimu gwe Yesu yalina nnyina baganda be nga n'omukkiriza tebamukkiriza naye ng'ababeeramu era nga bamugamba genda eri abantu bakulabe bw'ofuusa ebintu byo baganda be naye mwakyawa famire z'ewammwe mwakyawa ebika byammwe literally do you know temumanyi nti waliwo omukisa kitaawo gwateeka okukuwa waliwo omukisa nnyoko gwateeka okukuwa ne waabanywa emmindi ng'agenda kukusabira bayibuli egamba mu lubereberye obaana 9 nti waliwo omukisa ogw'omu lubuto n'omukisa oguva mu mabeere ogwo gwaguli kuba maama alina emikisa ebiri ne wabaawo n'omukisa okuva eri kitaawo taata alina omukisa gumu ne wabaawo n'omukisa oguva mu nsi yo ekyo kiri mu bayibuli guva mu nsi yo Uganda erina omukisa gw'erina otuwa gwebeera emirembe omukisa ogwo tugutambuliramu ne wabaawo n'omukisa bayibuli gweyogerako oguva eri Katonda agamba omukisa gwa Katonda oguva waggulu gukutonyeko ng'ensulo ogwo gugaggawaza gukola ebirungi naye musubwa emikisa ne mubonaabonera mu duniya tomanyi ogamba buli kyenkola kifa munno n'alunda mbaata naawe n'olunda mbaata ye n'azigaggawaliramu gwe n'osiraana ono asuubula poloti naawe osuubula poloti ye n'asiraana ye n'azigaggawaliramu gwe n'osiraana lwaki waliwo abamu ebintu bye mulaakinga nga si musumba yagenda okukusaba yekka naye nga waliwo maama wo kyalina okukuteera nga waliwo muzadde wo kyalina okukuteera bw'aba yafa takitadde era wabaawo omulala akulinako obuvunaanyizibwa
bw'ababa bonna wadde engulu nga baafa ng'olwo akiddira kyonna kyonna kikomawo ku kyaki nga yalina kyonna okikolera kubanga kyaki ekondakitinga mikisa gya katonda eri kugulya ogwa katonda meyinire bw'eba eri kugulya ogwa katonda meyinire nga gwekulembeza omuntu yenna bw'afiirwa bazadde be kitaawe ye katonda waabwe agamba ye taata w'abaani w'abamulekwa olwo pasita akomawo nga yagaba omukisa ogwo ku mmwe abaafiirwa abantu. Nze ndi mukokota buli kintu kyonna ekiyinza okunnemesa omukisa nabagaye nti obwavu nabinoonyereza kiki ekiyinza okunnemesa okugaggawala ebyo byonna bikulu gwe okubitegeera naye omwaka ne guggwako mukazi batubufiireyo mayumba buli eyo anoonya talina wadde amwanika talina wadde ki omukadde yalina akataka wali ekawaala alina akayumba alina ebintu bye abantu be nga bali eri mu kyalo bali eyo bakola byabwe omukadde n'abonabonera mu nnyumba naye waliwo omwana alinga omuyaaye nga bamuyita namuyaaye ku kyalo ng'akaba kayitawo n'akagamba jangu onyambe jangu onjoleze jangu onkolere bwoti ng'akaana kakyama kiki mukadde kiki weweeyo beeramu oyagala kikati leetera ku mazzi mbeere mu kubeera muki leetera ku mazzi nikagaleeta lekagagaago aye toŋŋamba okwoleza era nyambira ddala ng'omeze kale zimpe mu byakiyaaye nekamala nekatambula nekagenda kaga mwana tuyamba ku bakadde abo agenda kufa tumuyambako ng'abikolera mu kiyaaye omukadde yali afa n'agamba ebintu bye byoyo n'agamba ebintu byamuyaaye n'akola neddaame abeewaabwe ne bajja luvannyuma ekyalo ne kigamba temukwatako omukisa ne bagugaba ebbali omukisa basobola okugaba ebbali bazadde bamwe baagaba omukisa ebbali bagugaba lwaki omukisa gwa maama ne taata gutambulira ku kintu kimu giving kyekizibu ekiri ku bintu by'emikisa kugambye taata yagamba omwana genda oyige ondeetere ndye ku maanyi go your strength. Yakobo ye n'asalasala amagezi natta nga beegasse n'ennyinga jingawo ne bamuleetera kabuzi akatavudde mu strength. Yakobo yabonaabona wadde baagumusabira yabonaabona nagwo. Lwaki? Oli yali agenda okusaba yagamba njagala kulya ku ntuuyo zo, njagala kulya ku maanyi go. Ate Yakobo teyajja ku maanyi. Nyina n'asala akabuzi wano n'akamugwa ne bakamuwa oli n'alya n'amusabira omukisa tegwakwata mpaka Yakobo lwe yakomawo ng'aveeyo nga bamubbye ewa Labbaani ng'abonyeebonye nnyo n'asisinkana malayika n'akozesa amaanyi mangi n'alwana ne malayika okumpi obudde okukya entuuyo ne zimuyitamu n'amugamba njagala mukisa ogwo n'agumuwa kubanga afulumizza ku ntuuyo ze. Yesu yeebazibwe. Kyekizibu ekikuliko funayo ekintu, funayo kiro za sukaali, funayo kiro y'ennyama. Maama nzize kikiki zizo nsabira omukisa nga simanyi kusaba. Basaba batya? Mugambe gamba nkusabira emikisa gyonna, ebirungi byonna ebyandiko mbisabira gwe mwana wange, era emikisa gyonna ngikuwadde tewasigadde. Gwe labuukirira baganda bo bonna gwogenda amazima nkulayirira bw'onoosigala kyekimu ojja kulaba ekisa, naye mwe ekirowoozo ebibaliko muli negatiivu nnyo nnyo, buli kintu mukirabira mu mizimu. Gwamanye kiyinza okubaako. Kati olaba dayimooni, olaba tulwana ne byabajjajja, aleka kati tulwane kati n'ekyamaama ate naye akuteekeko. Oveeyo ng'ozitoye ogwa Mukama akumala. Akasunda ke mulina akanankani okatinko mulina olunwankani oluli awo olulinga olw'amagezi ennyo nga naye luva mu butamanya. Muzeeyi waakuze akukuzizza emizimu gy'alema okukwata ng'akuyonsa ng'ogiyonka.
gikwate kati ate ng'oli invisible bakusiirinze. Ku luno ng'ofunye Yesu ate ow'amaanyiko ate otyo okugamba kinaakutuga kitya ng'ate ku luno oli w'amaanyiko okusinga wabeerera ewaka. So mbadde ku stage, mwagale abantu bammwe, instead of building a wall around yourselves, build a bridge. Mu kifo ky'okwezimbako ebikomera muzimbe entindo basobole okujja balokoke. Bajja kuyita mu mukulu akuyita erinnya gambe maaka. Ekiruma mu Geyeena omugagga yali alengera omwavu ng'amutegera n'agamba oli si Laazaalo? Yeye n'alengera ne Ibulayimu n'aga kitange tumoyo Laazaalo baabeeranga wange naye nga yeerabidde bye yamukola. N'amuyita Laazaalo, kitaawo bw'agenda okuyita erinnya akugamba Enoka, sinze nakuweeranga ya fiizi. Enoka njogerera n'omusajja wammwe nfa nga tewalina solution. Ebbanga lye wabeererawo lye eryalimu ekyokuddamu n'olizanyiramu. Taata wo n'atalokoka nga bw'oyogeza bw'alituusa ebiseera alirokoka, bw'alyagala alirokoka, nga toyiyiza. Ffe twayiya abazadde natwalanga rediyo kaseti njiguliddemu amanda nga ndina mwavu nnyo. Neteekamu amanda nengenda n'amanda box namba neteekamu teepu ya Pastor Serwadda ye yali abuulira enjiri gye njagala. Pastor Joseph Serwadda Mondeeba nga yabuulira enjiri ya Crusade Kayinale ng'akuba mu katuli kino gamba ng'abuulira lubabu. Enjiri ya Joseph Serwadda lwali lubabu manda. Kati nagiteekangamu nendekaawo nga manyira bajja ginyiga. Neneegendesa eri nagendanga okuwulira atandise enjiri ng'etandise ne manya wali wanyize. Tebalina teepu ndala yonna ku kyalo nzeezo ze naleese. N'abanyumira ne bawuliriza ne bagamba naye omusajja ayogera. Oli omusajja ayogera. Naye nga babiwulidde nayiyanga ne mbajja mu kibuga, manya mu kyalo ne ndeetako mu kibuga ne mbalambuza ku makyaki nasala amagezi gonna paka bwe baalokoka lazima. Yesu yeebazibwe. Eyo sitogiraavu eyo ngimaliriza naye tesobola kuggwayo. Buli kyenkuttekawo kitwala wiiki yakyo namba. Mubasonyiweze nyina maama yanjokye wano omulira enkovu weeri wano nene. Muzeeyi yafa sibalabirira mbalabirira kuba nze nasikira kitaawe. Nze namusikira muwoza temwabya lumbe netulwabya. Bishop Sefuma ye yanteekako ye yansumika. Obulombolombo bwe nagaana. Tumukole bwe muti sibakanankani konze nga nkasibira kyate. Olubuto terunnuma. Akole bwati nedda kwate effumu konza ate kati tugenda kulwanira wa mu kibuga abaatugaana okutambula ne weapons. Tetukirizibwa kutambula na weapons ezo. Mateeka tegakkiriza. Tis illegal to move with such a weapon. Kati tukole tutya? Omusika tusobedde mumpe Bayibuli. Eyo kitala kyennyini nja kutema omuntu nayo. Ne bafunako ku bulamu obulala ne ku ndowooza endala naye mwekweke nga mudduka. Mwe wana muli munnyo gwansi. Bw'oba munnyo gwa mu nva zange olina okussaamu enva. Ate gwe olunga ensi yekombako negamba onoze. Nega tonnaba kunoga. Era eyo kujosula bwe babaga nti toli mulokole. Towakana. Gyokola bwe babaga nti toli mulokole. Mbabuulira tonoonya apuluvu ndala. Toli mulokole. Gambuulira enjiri ku kyalo kyonna kyonna lwakuba bannyinako ennugu. Toli bubeezi. Yesu agambye muli munnyo gwansi. Omunnyo bwe guba gwa nvaazo gw'ogamba gunoze oba tegunoze. Be balina okukombako. Eyo sitogiraavu seeraavu endala ey'okusatu eryani? Firo ye yabadde namba 2. Firo laavu, Firo PH. Firios. Firios laavu. N'ekyo kikola oluusi bagiyita Filewo, Firios, Firo. Spelling zisatu.
Firolaavu eyo ya mikwano gyaffe. Muyiga okulireetinga ne bannammwe, muyiga okukolagana n'abantu, muyiga okubeera abeesigwa. Emikisa egimu gitambuliramu abo. Omuntu omu yajja okukwata akwongereyo, akuintroducing ew'omulala. Mulekerawo okwesittaza abalala. Waliwo omuwala ng'ayinza okuba awusiga aloleera ewuwo, naye enkya ng'agenda kuba munene mu kitundu ekimu. N'olwekyo mukwate bulungi, tomanyi kyagenda kubeera, tofiirwa. Okufuna omuntu gw'olireetinga naye obwo bugagga. Obugagga abantu buli mu bantu. N'olwekyo we bakuwaalimu okukolagana naako, beera mwesigwa. Gw'okolera ayinza okufuna promotioni, gw'okolera ayinza okufuuka permanent secretary enkya, n'agamba nayina omwana ku workshop, yaba akwata wano. Gw'okolera ayinza okugenda ebweru. Wano waliwo omuwala ewaffe Kasubi awusigaalo, naye ng'akolera mukama we n'omutima, nga bamuwa n'emitwalo 2. Naye ng'akola bannange, ng'amukolera n'amuwoleza buli kintu kyonna. Namugamba mami, nsobola obyoza, nze nsobola okukola kino. N'agamba emirimu gijja kutta. Nedda mami, tofaayo, nze nsobola okikola. Mami, singa oleeta n'obuntu obumu ne mbukutambuliza, otunda bugoye. Bwe mmala okukola emirimu ne nkutambuliza, ssente zo ojja gisangawo. Bannange ng'omukozi oli ali livule. Naye omukazi ono olw'ennaku ennyingi yagoba n'afuna visa n'agenda mu Amerika. Bwe yatuuka eyo munne n'afuna omulimu, ng'omulimu munene gumuwa $5,000 per month. Kale bo babasusulira mu hours, naye ng'omwezi afuna $5,000, naye ng'ate bamanyi n'okubawaala w'ensizi babawa biki, ng'amaliza kumpi alina $1,000. $1,000 ze $3.5 million. Omukyala n'ankubira ssimu, esooka n'apeeza ku ssente n'aŋŋamba, noonyeza omwana omuwala eyankoleranga. Musumba osala amagezi. Osala amagezi gonna, nkwegayiridde, nja kukusasula buli kye weetaaga. Olabe ng'omwana oyo ajja mu Amerika. Sala amagezi, siinaayo omuntu ayinza kukola wano. Ye mwesigwa, yajja okukola ng'ayagala musala. Twasala amagezi, omuwala n'alinnya ennyonyi. Awusigaalo yakoma mu Pittu. Alinnya ennyonyi. Kati gy'ali acapa. Naye awusigaalo juzi yatwezayo ku ssente n'agamba, bw'okimanyi nti madamu ampa $5 omwezi. Kati $5 golowooza bino ebinusu byammwe ebiriko ŋŋaali. $5 ssente nnyingi. Zaafuna 1,000 kirimu $35. 1,000 kati kola 35 emirundi 5. Emirundi 5. Yesu yeebazibwe. So mwagala emikwano gyammwe, mu respecting abantu, tomanyi muntu gw'otudde naye. Ebintu bikyuka, things change. Ebintu bikyuka. Nze mukuyayimiridde mu maaso go sirabanga ku mukazi anzaala, bukyanga nzaalibwa. Mukuyayimiridde mu maaso g'envunza za muluma, ekyalo kyonna kyonna ne kimanya. Mukuyayimiridde mu maaso go ng'ajjudde ebiguuno, omutwe gulinga omuli maapu y'ensi yonna. Mukuyayimiridde mu maaso go nakubanga kagoma mu ssabo. Mu ssabo ly'ewakanga nze nkuba, nsiwuuse ninga evvu. Mu lutalo abantu bonna badduka, n'ensigalawo ewaka bw'omu buli kintu ne kimera. Nga nzijudde ensekere mutwe, nyina akapale ke nali nyambadde, kajiini kaayulika konna, n'ensigaza luwuzi luno oluyita ku fulayi ne lukwata ne mu kiwato. Kati n'obulinga awampisa amagulu, kuba nali sikajjaamu, mwensula mwensiiba. Ng'ako nkabeeramu nga kati ate mu kiwato akawuzi akalimu ate kalimu ensekere enjeru. Nga bwentyo bwembeera nga kalina wuzi ekwata eno na wano, nemba nga nze nasooka okwambala G-string. Nga n'ebikambugo lubugo, kino waliwo kitentegere kye bakoona, nga bw'okyanika kizimba bwe kiti nga plywood. Era nanyumirwa nga nkisitula saagala kyefunye, kiba kijja kumenyeka. Kati bwe nabanga ngenda n'ekyesosekamu, abalina bamaama baabwe ne bababika ebikubiro, nze nga sirina. Banaye nakaabira amazzi g'ewaka.
nze nakaaba kye bayita amaziga. Buli mukazi ng'asiiga abaana be ebigere abisiigamu ebizigo, envunza zireme kubaluma nga nze siina asiigamu ne ziruma. Vunza ne zinnuma n'embeera rejected buli wantu wonna. Ewaka ndi rejected, olaba ne Lubaale gwe bateeka mu mugugu naye neepankirako mbwa rejectinze. Lubaale yanzira, nze gwolaba yanzira. Yakwatanga abaana bonna eddiro ne lijjula, buli omu n'abaako Lubaale, buli omu ng'aliko omuzimu gwasamira, nga nze nzekka ataliiko kyensamira. Sijja kulimba, nali mbyagala binkwate, nga nange mpulira njagala mbeere wa kabi. Naye nga bintu byanzize, Lubaale n'agamba nti ng'ani akwata omukyafu. Can you imagine? Nembeerawo nga nze njagala ne ngamba oba agamba ndi mukakanyavu nnyo, kanjire nga nnyeenyamu bwe nti wa Lubaale yagaana. Yanzira. Naye kumbe Yesu yalina pulaani ng'agamba nnyina endogoyi etaliisibe mugireete. Kumbe wali wajja okutumya agambe mugende mundeetere endogoyi eteebagalwangako. Muleeteyo omusajja atalinyanko muzimu gwonna. Ndi soba, nina ebitege mu mikono, nina ebitege mu magulu, naye nkukakasa omutwe gwange temuli kitege n'eki. Ndi kalasa, obwongo bulamu teke. Yesu yeebazibwe. So mwagala abantu temumanyi kye bagenda kuba. Invest in people. Muba investingemu. Sente z'otadde muntu tezifa ne bwabula, ziba tezifudde. Kyova olaba Jesus built a legacy by building people. At Alexander the Great built a legacy by building buildings, by building cities. Alexander the Great yazimba bibuga. Yesu n'azimba bantu, n'abamaliramu n'abamaliramu obulamu, n'abateeka mu byonna, n'agamba mbabuulidde byonna. Bwe yamala okuzimba n'agamba kiwedde. Oli yazimba bizimbe, bameka bamanyi maama wa Alexander the Great? Tewali. Ate bameka ng'omanyi mukazi we? Kale mukwano gwa Alexander the Great ani amumanyi? Mulabe yazimba ebibuga, terino mumanyi, naye yazimba abantu. Bameka bamanyi maama wa Yesu? Laba ye yazimba bantu, azimbye mu bantu, yasinga. Sente z'otadde mu bantu tezifa. Olaba ng'ezifudde n'ogamba sente zange zitokomoka. Tokiyitanga na kutomoka, ziba zisomose busomosi mugga, tezitokomoka. Gwe bateekemu, oliba olyawo ebintu nga bikomawo, oliba olyawo nga bidda. Mwe temumanyira kumanya. Temumanyira kumanya. Nze nabikolanga bwe ntyo, naye byatandise okudda. I am amazed. I'm amazed. Osanga omuntu nakuwa omutwalo gwa sente z'ewaabwe, n'agamba wankola bulungi, wankola bulungi. Juzi nabaddeawo, omusajja omu n'agamba tewali mukwano gwange nnyo, naye nga kyenkumanyiiko kimu, totya mbeera, wabonaabona ekisu sente, naye bw'oba olina akawunti sooka onterekere sente zino, nja kudda tujja kwogera. Konze kale nampeereza $4,000,000 nenzimuteera ku akawunti yange. Nangamba nemugamba weetaaga okulaga konti kweziri kugireko bank statement. Ya musumba nkwesiga nkumanyi. Naweereza 5, naweereza 18. Na akawunti yange wemmaliddeko omwaka ng'eriko sente. Ng'eriko sente nengamba kyokanga nyina ebizibu. Ng'eriko sente nendalekanogeranga Mukama nkwegayiridde tontwala mukemebwa. Mukama tontwala mukemebwa. Mpaka Katonda era we yanyambye nenfuna ezange, nentandika okufuna ezange. Bwe nabadde omwesigwa Katonda nankoledde ebintu. Mpa ndi awo omuntu najja naga nkuwadde emmotoka ya RAV4. Mpa ndi awo omulala najja between January and Feb nfuniddemu sente ezisuka mu $15,000,000. Nga sikoze eki abantu bazimpa bwe. Bantu nga bazimpa. Waliwo gwe nabadde nyina okweyimirira naye nga nyina looni mu banka eyo. Nga nyina looni ya bukadde 4 naye yabadde etambula. Ko bano nti awana alina looni teyeeyimirira. Kooli naye kakati yammeka ti $4,000,000 nga sina kyakola muzimusasulire.
kanzisasule yaba neeyimirira nze gwenjagala nansasulira obuna nsayiningeko nga mweyimirira balenze ndi waweweevu era nange nnumwa kuntunula gy'otunulamu Mukama tannakola bulungi naye kwata ku principles zino nange nnumirwa wamu naawe bw'oba ofunye musajja nga gw'oliko banga yalireetinga naawe oli mwana muwala kola empisa beera n'empisa ssebo tomanya oli emmotoka eyinza omuzikirirako ewammwe n'agamba nfunirayo ku mazzi ag'okunywa n'ajja n'ogamuwa n'ofukamira bw'ogamuwa ng'ofukamidde n'atunula ogenda okulaba anywa amazzi nga naawe akunywereddemu era bw'atuuka eyo ogenda okulaba abo baavaawo yeetegereza ennyumba nga yeetegereza ebipande ebirinanyewo n'avuga n'agenda ogudda bw'atuuka okuwasanga gangenze kubuuza omuwala eyali wano yalagawa oti oyo ye bw'ovaayo ng'atandika kubuulirizaako ebintu nga bitandikira awo naye mwe temumanyiddire balaba mukazi wakuwasa weeyisa nga bw'oyagala n'otamanya nti buli wamu balabirawo n'olwekyo mubeere n'empisa ku makya mu ttuntu mwetikka empisa ku mutwe mubeere ne disipuli tomala googera beera n'ebigambo bitono okulasana tekunyumira mukazi okujjako ng'ali ne bakazi banne yogera bitono bigambo byammwe bibeere bitono naye baakakwana n'osooka oyogera ekisusse kale era nali nasaba omusajja ng'alinga ggwe nga nagamba Mukama njagala omusajja w'amatama manene omaliriza ovumye muvume ojja kwogera ku kintu ky'atayagala omusajja aleme kugenda naawe kweyogeza okwo therefore ebigambo bibeere bitono buli kintu kyonna bitono weewaawo si weewaawo with simplicity naye baakakwana n'osaba buli kintu okimanyi era bannange ogiddemu kadde kennyini nga Yesu bwe yajja akaseera kogiddemu nga tulina ebizibu nagamba Mukama ndeetera omusajja mu budde obufaanana bwe buti kubanga jjajja enju egenda mmukuba bannange omusajja n'agamba nfudde ngudde mu kinnya kye bayita laaka adduka emisinde agamba bwe mpona leero sidda obudde bwamwe budduse nnyo naye esembayo musumba yajjojjongera agisomesezeeko esembayo bagiyita batya agaperaavu maama eyo gye nnabadde njagala okusomesa naye raba gye nnabulidde naye byonna bikola olwaki olw'obulungi Katonda oba oli awo by'adda ayagala owulire naye Katonda ye mumwawule agaperaavu ye love of God Katonda ayagala abantu abamwagala nga bamwagala mu ngeri bbiri abamwagala in spirit and with real property kiri kye bayita in spirit and reality omuvunuzi yavunula ng'avunula nti mu mwoyo ne mu mazima azifa omwoyo si mazima eyabavunulira bw'atyo yavunula bubi ekigambo kiri in spirit and in reality kye bayita reality ye real property ng'ayagala musinza mu mwoyo mu butakwatwako in abstract ne mu bikwatwako in tangible things ekyo kyagamba ayagala abamusinza mu mwoyo mu bitakwatikako ne mu mubiri ne mu bikwatikako ekyo kye bannyonnyola mu Yokaana 4:2 oba 3:24 ago ge makulu agaliwo mu original text Katonda teri amwagala na wolokoso yekka ye bw'atyo ye sitayiro gy'ayagala bamwagalemu era kyavudaga love your God with all your heart mu mutima omutima guyamba ki omutima gusinza gukola biri mu mwoyo bw'omwagala mu mutima n'omuyimbira akayimba tukwagala tuli wano ku lulwo namba wa obeere namba wa bonna obasinga ebyo abyagala oba omusinzizza mu mwoyo naye ate ayagala nga biri bibiri mu mwoyo ne mu tangibility mu mwoyo ne mu real property kyagamba mu mwoyo ne mu mazima ayagala abalinga abo okumusinzanga mu mwoyo ne mu mazima Musa yakibikkulirwa ekyo ekkanisa kiremye
Musa yagamba Falaawo tetujja kgenda mu ssula y'ekkumi layini ya 25 nti olina okutuwa ente mu Kuva 25 olina okutuwa ente n'ebyobugagga tulina okgenda nabyo. Kirwaki? Tetumanyi Mukama by'anaayagala tumusinze nabyo. Musa aba tusooka okukolagana ne Katonda bamumanyi nti ebyawolokosa atuuka n'abikoowa. Kati Musa agamba amazima ga Katonda mukulu. Amazima ente newe tunaaba tutambula nga tuva wano n'ente zaffe ente neevaamu ekinuulo akagatto ne kambuka ku kigere ky'ente tujja kuyimirira tukironde tugende nakyo. Naawe ensonga n'agamba kubanga tetumanyi Mukama by'ayagala tumusinze nabyo. Si Katonda bwe yawulira Musa ng'amutadde mu ddiiru, Katonda ku luno yatta busi n'agamba buli kibereberye mu nnyumba y'Abamisiri kigenda kufa. Luli yabakubanga nswera n'aleeta ensekere n'aleeta enzikisa naye Musa n'amuyingiza mu ddiiru n'agamba Falaawo mbu by'otuwa tugenda kubisinzisa. Katonda n'agamba asaba byakusinza abibawe. N'agamba Falaawo ngenda kutta buli mubereberye. Kaakati buli nnyumba yafaamu omulambo. Bwe babanga ewa omuvubuka yakuwasa nga first born nga naawe ewammwe gwe mubereberye nga mwazaala akaana kammwe akabereberye nga baabasigamu ente ewammwe bereberye nga n'ente eyo yali yazadde ekyana ekibereberye akakaka kaafa ne kaggwawo nga tewali n'agamba nti nga tewazze kunziikirako. Buli omu yalina ow'okuziika. Kuzanyira ku biweebwayo. Therefore bwe muba bakwagala gold nga muli bakwagala kye bayita agape love nga muli bakitambuza mukitambuze nga mukijja ku bigambo. Yokaana kyagamba ti baana bange abato abannuma temwagalanga mu bigambo byokka. Katonda si mukazi tebamulimbalimba na wolokoso. Omukyalo oyinza omuwaanawaana n'akusonyiwa ebibi byo. Oyinza omugamba amazima gennyini obadde okyama bwoti nsoose kulaba nga queen. Oh my God. Nakyusa entambula naye Katonda tebamudyekadyeka. God is not a woman. Tebamupampalinga kubanga ebisanyusa abakazi abasajja babimanyi. Omugamba bugambye osasa emyaka. That's what everybody says. Tebaagala kaddiwako kasitoyiga bye bataagala ng'obamazi. Yesu yeebazibwe. Wulira maliriza bwe nti Katonda ayagala abamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Bw'omugana number 1 atuuka n'abikoowa of course ali aweya. Kiteri Katonda mulala ekyo yasooka n'okigamba. Giye number 1 si gwe okireese mb'oleese ekipya. Mukama oli munene mpologoma ya Yuda. Oli munene tewali akwekana. Gwe tomanyi na saizi ye yagimanyi. Katayinza gamba mu surprise gye omwana agambye ndi munene. Bannange omwana agambye ndi munene. Ebyo bituuka we bikoma. Kamulungi Mukama nga mulungi ekiseera kyonna. Aba mulungi ekiseera kyonna. Mulungi ebyo bituuka naga shut up mbikooye nabyo. Nga yagala bamusinza mu mwoyo ne mazima. Ekyo mutima gwe gukikola mu mwoyo. Mu reality kyekikola. Wali wagambite with all your strength. Ate mind. Okwagala Katonda ne mind yo kyayise soul. With all your soul. Kwe kuwaayo obwongo bwe eri okuyiga. Kwe kuwaayo gaziwa mu kumutegeera. Abayagala bamutegeera kubanga agamba olw'okubanga muganya okumanya nange mbagaanyi. Kwe kumwagala with your soul. Nokkiriza n'ogenda ku theological school n'osomayoko n'osoma Bayibuli n'okolako study n'osoma expositions n'osoma ebintu. I mean nsanyuse musumba bwe ndabye expositions wali ng'opakidde wali expositions Bibles. Kipadde suubidde ne a scholar. I'm a scholar. Yesu yeebazibwe. Kyo kyamagezi kyamaanyi. Oba omwagadde with your mind ogiwaddeyo.
oba omwagadde. Akasembedde Yuda n'agamba with all your might, strength. Kati onoomwagala otya n'amaanyi go? Ogenda kusawo ringi ofuuke patching bag, Mukama yajja akupika ebikonde agambe mwana njagadde n'amaanyi. Mugenda kukola mutya? Mugenda kuzanya kungufu, kuzanya nabiso nga mwekyanga ne Katonda? Mugenda kuba mupiira? Mugenda kukola kina amaanyi go? Tewaliwo bw'oyinza mwagala n'amaanyi naye okola ekintu eki kye bayita tithing. That is how you can love your God. Kimu kya 10. Omukisa ogwa Katonda agugaba ng'alidde ku maanyi go, ng'omwana oli bwe bagagenda oyige oleete njagala kulya ku maanyi go, ng'embuzi azirina, kitaawe yayina embuzi, naye omukisa yagenda gugaba olw'okuba alidde ku maanyi. Amaanyi bagalya batya? Ng'alidde ku ntuuyo ze. Katonda aba ayagala kulya ku ntuuyo, togenda kuzisiimula bwoti. Omugaye kwata oba oziiwe mu kacupa omugambe oziyi zino. Tebakikola. Wulira wasoma, kambasomera mu busomezi awo mbate odde osinkana emmere yo, okulya kukyali nsonga nnene mu Africa. Will a man rob God? Katonda yabuuza omuntu alinyaga Mukama. Bannange mumakingira akagambo mbaamu omusajja wano, mumakinga akagambo rob. Kati ffe muno mulimu kanso, mulimu looya yenna, oba somako ku bwa looya, oba certificate, oba ki, oba diploma. No one. Tulina okufunamu abaana abasoma bwa looya. Wuliriza, waliwo enjawulo wakati wa robbing, robbery ne theft. Okunyaga rob kyakozesezza ne theft byawukana. Era mu kooti mwe emisango egisinga gibalemerera. Ne mugenda amugamba enguzi. Bwe nzija n'enkujjako simu oba n'enkukwata lw'amaanyi n'enkujjako ebintu byo n'egamba leeta dayale, naawe n'ogiremera n'ekusinga amaanyi. Bwe kusinga amaanyi n'ogenda mu kooti, ne bwe mba nkyagirina ne tugenda ffenna mu kooti n'ogamba yanzibye theft, n'owandiika theft, omusango togusinga era kooti egugoba. N'ogamba buno bubbiki, omusajja yakumbagambye yanzibye dayale naye nga wawandiise theft, era kooti egugoba paka ng'ofunye omuntu atakuyamba bwe babyogera. Ekyo bakiyita robbery. Robbery oli aba akupye lw'amaanyi ng'olaba, ayinza n'okwetisa TV yo. That is robbery. Kyokka ate kye bayita theft, kati singa omukulu ono dayale yagiteeka wano, agiteeka awama, kati bw'agiteeka awo tunula eri, kakati nze nenzijja nga tategedde na kutegeera, nenjijjawo n'atuuka n'akebera, naye oluvannyuma n'ansanga nayo dayale y'emu. Bw'alipootinga mu kooti alina kugamba theft, ate bw'ayogera robbery bagugoba. Munnaye amateeka bwe gatyo bwe gaakula, bw'omenya ennyumba ekiro eba burglary. Kati Katonda bw'agamba you rob me will a man rob God? Naye omuntu asobola okunyaga Katonda, yet they have robbed me. Ne Katonda akyabeewuunya nti abannaye yali tamanyi nti abantu basala ensawo. Mpaka juzi abooluganda bwe bamubbyeko ekimu eky'10. Tuli wano, omubbi akubba n'akulagirira ne waali, oyo gwe bayita roba. Oyo roba. Kati Katonda yatusaako ekintu kinene nnyo n'agamba nti we are robbers. Abantu nti ba robbers. They rob God. How do they rob God? Bamutwalako ekimu eky'10 ng'alaba. Lwaki bakikola naye? Kasitoma gw'olaba akyama mu dduuka lye tolowooza mbu ebyo ebintu gw'obirina weka. Ayinza n'okuba wano afunirawo bbeeyi. Sente mmeka ekitabo ekyo? Oba 750. Wamma ekitabo kya sente mmeka? Nti 750. Tosalako najja. Kitabo kya mmeka? 750. Kitegeeza ye bbeeyi. N'asasula gwe wano afuniddewo bbeeyi. Katonda yatambuza bakasitoma yennyini.
n'abatambuza ne bakugulako sente muzikola oziraba muzikola naye aba muli mu partnership n'ozikola n'ozikuba ensawo kakati ate weebuzaabuza osokolirako muli we mutuuka mu kyaki olaba roba mbutandaba katonda nagala laba okuppi nze njagalako kimu 10 ye atwale 9 ate ekisesa ye katonda ateekamu 9 gwa bizinesi yagisaamu 9 ye n'atwalako kimu 10 ate gwossaamu kimu kumanya akakola bizinesi gwossaamu 1 out of 10 n'akuwa 9 kubanga olina ebyetaaga ebingi naye era omubbi aba mubbi n'emu eno gye bamugambye emu bweti era aga nange tesimmala olaba nyina ebizibu olaba kati tufiisi babagobye abeemu n'agamba you rob me bw'amala oga nti rob me yet you have robbed me but you say where they are in wherein have we robbed thee tukubye tutya n'ababuulira answer munzibye where in tithes and offerings kale munzibye ng'abayita n'abarobaazi mumubba ne mukomawo ne musafisi y'akawungeezi tonanoonya Yesu aliwa n'addukira mu layini omwo yekwe roba amuyigga jagala nkulabe oliwa mukana kuwoza tompitangako mulokozi bw'aba akuyitako ayitako ani yeeraga roba ayitawo asooba lwa bubbi nze mbabuulira nali mbonaabona sijja bibabuulira ebyo byonna nakola emirimu gyonna ne gigaana mpaka obwe nafuna omukisa ogwo ogw'okutegeera kye bayita ekimu eky'ekkumi era nkubuulira leero neeyogerako siri mugagga nnyo naye amazima ga Katonda maze okuluka ekintu ekindaga nga agenda okugaggawala ennyo sikyaweza myaka 5 nga temukyambalira mu bagagga sikyagiweza nze neebaka essaawa 3 n'obulamu ntya bwavu nembala akamwaka 10 nenkassa wali nenkassaako neŋŋamba tekave mu bintu byange kimu eky'ekkumi ekyo kyo kitambule wulira akantu akasemba akaluma lwe lunyiri olw'omwendo olwo luluma are cursed with a curse. Please. For ye have robbed me, even this whole nation. Nagamba mukolimi ekikolimu ekyo olw'okubanga munyaga eggwanga lyonna munyaga mubiweebwayo ne mubimuwa eby'ekkumi tubiwe tukoowa obwavu abooluganda obwavu buluma ovanga ku muntu nga tokkirizibwa kwetoolola rawundi abawutu ne bakusanga ng'ogyetooloola kubigere ow'ebigere teyeetoola rawundi abawutu era buli omu ababuuza sikubiddewa nga bakusanga ogiraba oti alo ndi wano ku rawundi abawutu buli omu amanya zaakubyeyo kaso y'abagagga ensi yatwawula yawula mwete mulumwa mwekyo tekikuluma gwe tekikuluma okubanga poliisi yonna baajawulamu gurupu 2 nga waliwo poliisi eyambala ebyambalo bino ng'ebyamagye ebyebibomboola ng'eyo yeyammwe ne wabawo ne poliisi y'ebyeru ng'eyo y'abagagga ngamba trafiki y'abantu bavuga mu motoka zaabwe ow'ebigere ne bw'ojja nga weekoona ne bw'ojja nga weekoona ng'ovuga subisiyo teri agenda kuyimiriza owa trafiki ne bwalaba omusaayi ku kigere kisajja nga wakikoonye tasobola kuyimiriza kati mwekyo tekibaluma n'ogamba nange njagala kwegatta ku kiraasi eri nze bulumi obwo bwe bunuma obwo bwe bwannumanga gwe tolumwa nga buli bupande bwonna obuli ku luguudo nga tebwogera eri mwavu nga bwogera eri bagagga obupande obwo bwonna bwe mulaba ne bwolaba akapande nga kuliko obwana kategeeza children crossing tolooza mbu kalabula babigere gwe ow'ebigere tewalira olijja ng'oyanguwa n'ogwa mu baana bagamba wa mmotoka bwolaba akapande okuli ente bagamba wa mmotoka teri wa bigere yali agudde nte bwolaba akapande okuli obuntu bwe buti obugongogongo bukategeeza ki hampsa head teriyo wa bigere gwe zaakuba n'agamba bannange
tekibangayo. Kale kankole essaala eneesembayo. Kitange mu linnya lya Yesu nsabira abaana bonna ab'obuwala abali wano abatannaba kufumbirwa bawa amagezi bafuuke marriage material ng'omuntu amutunulako n'alaba nga atuuse naye yawoza emyaka gituuse naye gwe tonnatuuka otunula bulala. Kwegayidde bayambe beefeeko bannaabwe beefaako bo beevaako ali awo nti Mukama bw'ali baayagadde. Nkwegayidde yamba abo basingo ayambale bulungi naye yeerabira empale sikati ne zikyuka n'etunula n'akakubo katunudde ebbali atambula ng'eyakyama akabina. Nkwegayidde bayambe bayige. Muwala waawe atatambula na byakwekolako bye, muwala waawe ensingo nga terimu wadde kanekeresi ng'ensingo eringa ey'ekisolo. Nkwegayidde Mukama bayambe basinga abo n'abalenzi bakolere. Abalenzi bawa amagezi, abalenzi bawa obuvumu, babeeko ebigambo bye boogera bonna batya beetikka migugu. N'abeera n'omuwala atatya okwogera ng'awoza mbadde ngenda kimugamba ne bamugamba. Abalenzi bwe batyo Mukama gw'oba obeegambira ffe tutya. Ffe tetuyinza kugamba abalenzi nti tugenda kukola olukuŋŋaana mbu olukuŋŋaana lw'okukwana tekyogerekeka. Gw'oba obayigiriza Mukama obawa ebigambo ebituufu bye batumbisa omuwala, obawa ebigambo bye banaayogera, bawe ne ssente kubanga nazo zibeekomomya Mukama bawe ssente. Taata nsabira abakyala bawe empisa, abakyala abayomberera ng'olukuba lwa Desemba nga terukya batama. Tutaase ku bakazi bwe batyo ayombe waka ne wakutama n'anyigira wiiki 3 amasannyalaze ne gabanga agavuddeko. Tutaase ku bakazi abafaana bwe batyo Mukama. Yamba abakyala Mukama, bayambe banaabeeranga ku masa y'abantu buli wamu nga babagoba. Bayambe nannyini ggulu n'ensi bawe empisa, tannakulisayo musajja amubanja byaleese. Bawa amagezi, bayigiriza okufumba, bawa amagezi g'okufumba. Bafumba ebimere nga tolina nawe obitandikira ate bamulekedde ssente ate weewunye bo babirya. Mukama abakazi bano bayambe bayiga okufumba, babiri bayonjo obukyafu bw'omu kitanda nyumba nejjula kakiki agapande gonna aga conference ezaggwa gajjudde mu nju nabbo byakutte buli wamu ng'alinga yakoze neeti. Nkwegayidde bawe ekisa abakazi bano, bawe ekisa n'okuganja n'okwekolako. Tuwasa omu naye gwe n'otunula munnange n'otunulanga eyakazuukira. Mukama tuyambe ku bakyala bano. Tuwasa omu tebatutwala mukemebwa, balabike bulungi. Nkwegayiridde saawa 8 tannanaaba awoza naaba neddadi. Mukama tutaase kabaka w'abakabaka. Nsabira abasajja bawe ssente. Omusajja yennyini alina okuba ne ssente. Omutunzi yatunga ensawo nnya ku mpale yo nga bambi alowooza nnyini mpale agenda kuba mufunyi nnyo owa ssente. Empale neetuuka kuyulika nga gayita taddemu wadde eky'ebitaano mu nsawo ezimu. Abasajja bawe ssente. Obwana bumusaba buli kintu dadi goliro, ebyo byonoona amannyo. Abasajja bwe batyo batama. Mukama nsabira abasajja bawe ssente. Abasajja abali wano ssente. Ebyokuzimbira obwerere nga tebalinamu wadde 10 tebikola. Bawe ssente. Bawe ssente kabaka w'abakabaka. Batambule ne ssente. Babe nga batuuse ebizibu byabwe. Buli kye bamutuma ayomba buyombi. Mukazi bwamusaba ssente nti kati zikoloweza zikoleka. Tezikoleka naye naawe era toli mwangu. Yangu y'okole ssente. Mulumbe mu maggwa. Taata nkwegayidde kibakolere. Bameketa amannya abasumba ne balowooza mbu baliko ebitambo. Olwebakawo n'ameketa amannya kumbe yalabye enkoko mu ttawuni n'agamba lumundi gimeketa. Olwo okwebakawo n'ameketa mu mannyo. Kwegayidde yamba abasajja obwavu bubi. Tutaase ku bwavu. Taata byonna mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you.